kitano yaliwo omusayi okugeta government eno mukuyinza lwaki bagala okunyigiriza ono wabaddewo okuwanyisiganya ebigambo ebisongovu wakati w'abasuubuzi ne town clerk wa Katosi town council era okukkakkana ng'atumiza poliisi okumutaasa amu ku basuubuzi betwogeddeko nabo balaze obwennyamivu olw'engeri gye babinikibwako emisolo empya buli kaseera bibaviiriddeko okukolera obwereere tukolera wano tulina abatutwala abazowamba ebintu byaffe bitwala baze n'obukutiya tebalina gwe baze naye kati nze basaba kusaba mitwalo kumi basaba mitwalo kumi sigaze ffe tetusaba bakendeeze ku musolo tulagaana kuwa naye batukendeerezeeko omusolo gube mutono abalala beemulugunyiza ku musolo omungi ogubavaamu kyokka town council ne yeerabira okuddaabiriza omwalo gwabwe nga bo bafa ku nsimbi zokka batusoloza emisolo fene tujaggaana n'abali mu kasasiro bali mu byennyanja kasasiro wuuna atuwunyirira naye mbu batawunikira kaso nabo omwala okiwulira amakubo ge tuyisaamu ebyennyanja gatuulanga bye gaagala tunula genda ali olabe yamyuka sipiika mawejja isaac ate kansala akiikiira ekitundu ekirimu akatale ka Katosi ward alaze obutali bumativu ku ngeri town clerk gyakutemu ensonga eno ng'ate baamusaba asooka ayimiriza enteekateeka eno nsanze okusoomoozebwa mu batuuze bange nga boogera ku nsonga y'omusolo omusolo gwe nga kansi tetuguyisangako nze mmanyi work permit eweebwa muntu mugwira n'omuntu awe empooza amale awe license ate n'omusolo gy'omugambe ntusasula emitwalo kumi nagenda n'emmiti nga kira kalimuga omusolo gwe gusooke guyimirire tukukubaganyeko ebirowoozo nga bakansala tumuve muffe tulyoke tudde nga tufunye ekyokusalawo yeyajja buzina abagerekera nga tetutegeezebwako naffe tetukimanyi mu kansi tetuguyisangako oba tusobodde okufuna town clerk jo francis nategeeza ng'abantu bwe bawakana obutamanya naye ye omusolo gw'abagamba gwali gwa ssente nnyingi nga ne bateesa n'emmeeya ne gukendeera okudda ku mitwalo kumi nga naye banaakola batya balina okugusasulamu abantu baffe ekibatawaanya kiyinza okuba kale kirimu obutamanya naye mu nsi mulimu okusasula emisolo kakati abantu abo bakolera mu bokisi zabyanyanja tebasasula license kubanga license bagisasulira mu kifo ekiri pamanenti ezo olina edduuka baki kati abakolera mu bifo ebyo ebiri semipamanenti basasula pamiti olukusa olukukkiriza okubaako omulimu gwokolaki gwokola omusolo gwali muwanguko ne tukendeezaako era nga bamanyi mutuwalaganezi nyingi tetuyinza ku bakama baffe ne tukkanya nakale bose banaasobola kutugende nezo kati abalabudde okukomya okumutiisatiisa era ajeemera gavumenti okw'omusolo abonerezebwa amateeka abagambye tebajja kusasula nawokola kinzenze nga nze siyina maanyi naye amateeka mu uganda mulimu amateeka agagamba nti omuntu atasasudde omusolo amateeka gamufunana bwe gati oba nze ndiwo oba sinze ndiwo mu uganda mulimu amateeka omuntu alina kugagondera bugondezi kati agamba sijja kusasula amateeka gajja mumukwatako oluvannyuma bano baamusa akatale babadde bawambye ennuuni ez'abamu ku basuubuzi